Fena tuchimanyi edini ya feyo usilami ya wenki za abami wa febeba amiru. Mwechili? Omami wa abanga wa mkwano. Omchalo mkwano guja uzi. Tekusokola kwe wanula. Omami wa kwato urunjo omchala. Definitely baby tukitambula utambuzi. Ngabili kili. Na yetu ine chizibu sewo shehe wafe. Choruva nyumaru orutalo. Nde wange jenchija. Gwe nari ngezaako. Lwaki abami betulina, bebe betulina. Oluvanyuma lw'olutalo luno olwajja eluweero. Lwagenda lutuggyako basajja bakulu. Abaali batambulira mu nnono n'obuufu. Ne tujja tusigaza abavubuka abataliiko azza. Watunga n'owaaki wati kuba bangi baawangama buvunaanyizibwa nga bakyali. Kuba bwe nali nnoonyereza nali simanyi lwaki. Abaana ab'obulenzi obudde buli bwe baawasanga babeeranga kumpi n'empya za bakitaabwe. Nga baliwo okutunuulira okulaba omwana ono ensonga azikyanga bulungi. Era waabangawo bakkojja ne bajjajja abasajja abo baatuulanga n'omulenzi ono ne bamugamba nti otuswazayo yesa bulungi kola biki ne babyogera. So nga ne sayidi ewaffe eno waabangawo abatudde ku nsonga. Kati bwe twava mu lutalo abantu abo abasinga baabulirayo. Abaana ab'obulenzi abasinga kati ba abaami baffe abaliwo tebaatuuzibwa.